kati kilo cha hospital maiga akalati da abantu mu Buganda okumyo kuza nka bakawangale nga bibakola tibitwala Buganda mu maso kati kila gamini sio no kule lino kuba nge soso za cho gunjula aba no kwatwala masomero ne basoma Buganda Uganda nense nayo nayo na okukula eino kusoso wala okusoso waza okugunjula abaana n'okubatwala mu masomero okwogera bino abaddagula ekisimbi kya myaliro ena ku ssomo lya Kogolo Primary School ekyazimbiddwa Dayirekita waalyo Jonathan Ntulumingo ne Kamishina y'ebyenjigiriza mu ssaza erya Kyaggwe. Katikkiro of Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ono akubiriza abantu mu Buganda okubya omuze ogw'okwozanga nti buli mugagga mulogombo na buli bizinensi yamannyiniyo ali mu gavumenti asibye ali miseeyo ky'ebyenjigiriza okufaayo okusomesa abayizi ennono obuntu bwonna n'ebyobuwangwa n'agamba nti abujiganya okulowooza nti ebyobuwangwa bya sitaani. Abaana bamanyisibwa amakulu ga Ssaabasajja Kabaka wano mu Buganda, abaana bayigirizibwa ennono zaabwe. Omulabirizi wa Central Buganda yawummula Jackson Matovu asiimye Katikkiro olw'obukozi bw'ayolesezza mu bbanga ly'amazinga akuuma Ddamula kati emyaka ena. Tukwebaza nnyo, tukwebaza olw'amasinge, tukwebaza olw'amuganzibwazza, tukwebaza olw'amasiro, tukwebaza olw'ebintu bingi. Ye Dayirekita Ntulumingo alaze okusoomoozebwa bw'ategeezezza olw'okuba ebizimbibwa birimu ebicupuli bingi ng'abantu bangi bwe bazimba ebizimbe bigwa olaba ebizimbe ne biyimirirawo abantu baboogerako nti balogo. Abantu ne bagamba tosobola kuzimba kalina eyo, kalina tezimbika, kwamba buli eyo nga boogera tezimbika okugyako ng'osaddaasa era kalina ezifaanagana bwe zityo bazisaddaakira bantu. Ye minisita y'ebyenjigiriza Mengo Prosperous Nankindu kwa vumategeeza Katikkiro nga minisita bawaayo obudde ne balambula amasomero ng'essira baliteeka ku buyonjo n'okulaba ebisomesebwa abayizi. Twafuna omukisa okujja ekyaggwe omwaka guno gutandika era amasomero ge twatukako nga tebatumanyi era nga naffe tetubamanyi. Abayizi bayimba ennyimba ez'enjawulo okuli n'olwo Katikkiro lwatongoza olwogera ku mirimu egizi gikolebwa bakatikkiro ab'enjawulo. Katikkiro bw'avuddeyo agenze n'akyalirako ssaabalizi w'ekkanisa ya Uganda yawummula Livingston Mpalanyi Nkoyo mu makaayi ku kyalo n'akabaga omunisipaali y'emukono n'okumusaasira obulwadde. Yeebala okulaba nti nno kyakuwadde amaanyi okulaba nga twongera okukulabanga ekyokuyiga gye tuli, naye omulabirizi katumusaba aleme kukozesa nnyo. Bishop Nkoyo yalola n'atwalibwa mu ggwanga lya Bungereza okujjanjibwa gye yava n'akomawo kuno. Katikkiro amusiimye olw'okugatta abantu ate Nkoyo n'ategeeza nti agenda atereera ne yeebaza Obwakabaka ne Bannayuganda bamusondera ensimbi ezamusobozesa okufuna obujjanjabi. Obwakabaka bwa Buganda luze mwatwa ssente gavumenti ya Uganda netuwa na pulezidenti yatuwa n'abakristaayo babishops n'abakristaayo bonna batuwa. Oluvannyuma abalabirizi okulijja mu ssuula ya Musibaga lw'emikono Dunstan Bukenyi Jackson Matovu basabidde Nkoyo wamu ne famire ye. Twongera okumusabira Mukama omwongere obulamu, omwongere ekisa. Henry Nsubuga ne Lydia Nakiguli bakusakidde eggulo eino lwa Bukedde TV.